bala kumbuwe katuno lako kani. Kanda mwa kutegelege kwa katungi samu. Ndimu sa. Papo. Papo. Mu Bible papo means kingship, means wellness, means prosperity. Butuke na mu Bible kale yene tegeza bwakabaka to bwakabaka kitegeza sente. Nkofira jinyamba ndi kumutwe nze nasoma bya engineering bifonga sina genda mbi amauli engineering chichi nasoma wawe nyinyi buli clearing and concrete practice kitezo oli muzimbi nebo musoke no wansi muba musoma mweka aba muzimbi abafundi mtu uke mabega fundi ye mtu ata asoma ne agenda ku site na ayigo mwiko nebo mtu uka waguru mu diploma ababa zi na abamazi na abazimbi musoma mu class yem binange je bikwatagana bo mtu uka waguru ku diploma baba gatta eno wansi musoma byo byo mu bibie nebo mtu uka wa baba gatta ne bayingi civil engineering na aba makanika na aba masanyaze baba gatta wali wali esa waza twa innocent cafe akola bilala ali maulide atenga yasoma obuzimbi. Esa wazi nusinga gwengi yawe chizimbe chineo chizimbe chomu anti omutaina kola kwachi wabile kawo omutaina kola takola gumuna bili ogena no bikola ko bolume kati chendi mukola mwebyo ntera ndi mulimi chiri na chireka kubasi aina budde kati kugena ku site obakola chi ne kati ndi mulimi ate ndi mu media kasende kenza alo katwala wali nensobolo ko kula kula nyo manje vanilla ali mu sente sizo ne wedetwa mtune mtwala 3.5 ni city nzirina na yo murundi kuno akolo na agudi ade wa mtwala 5.5 kati abana lwachi batugamba ntite bali cheta kisaka pita center neka kuli mapani buli rubobo wa bwa 14 ne chiro wa ko msimba cha nusu nga 5 kati lwachi abana batugamba ntite bali na mili monga wali we bibi bya life tuino obuzibulero ne che bayita noise atambula mu nsi ensebera mu noise chikwa unsati bonaja ku program yo gamba abantu nti jaja we yayo ne ngamba nti nonya bandika abana batwale wa muzeyi na akafuna abana nge mukuva mu program ye 10 ekitabo nchirina berambe kati ogatta ko nali mpandizi ngenda mitwalo ngi biri nga mu 10 kuba buli ajja ajja ne banne bana bana for real bonaje bali na mide bagamba ma oli akubira simu nga mukadde ajula na kanaga ni nabana bange basatu bali makaba amala senior 4 nze na male kyalani nze na iga kino ne bifana ne bigundi na bikubira ekifana ni bakulabye na gamba ze nasoma obuzingi ze nasoma kino na politics kati abise buli kimu kati nze doctor T sesi ndiye wo wabula mpulirize dobozi lifuluma mu Bible wali eligamba nti 7000 Bible eba mu Katonda ganti mbayo n'abantu kasanvu choke enkola yange yebintu oluse bayanja wulo sijja kwata live ngambe mu 7 toyina magezi government yekulemye oli musiru tyankubira akasimu kubanga butudda mu naba mbayitidde wate mu kolo yete butudda mu sali gamba kitafali mukuru eri nyalo ntibwe obwakabaka obwakabaka kitegeeza sente yono papo byoyagala bikolebwe kati Katonda ekyo si kyayagala era olwaleero ndiogu nze President Museveni sigenda muvu sigenda mujereka sigenda kwefulanga opposition sigenda kola kyakali wabula ngenda kumutuukako kuba nkeera kukola mirimu gyange egy'okumunoonya nenkeera okukola egya social media nenkola egya bakama bange nensirayo nensaba mukama atemera ekkubo ntuukeko basajja abo naye olowooza singa oba omutuuseeko president ebizibu by'abavubuka bigenda kubeera nga biwedde nze abavubuka bennina mu 7000 kuba nina nawandisa abavubuka baka 2 kiki enjagala nfuniramu wa njagala kubeera ambasada wa technical education nazo omwana yawererwa muzeyi mu technical state house yamperera njagala kubeera ambasada wa technical education mu Uganda nti nze ngamba abaana tibanne mukwateeka eno muyige ebyemikono secondary eri bwe muba abaana 4 mu P7 abiri mukwate eno abiri mugende eno musinkane eri nga buli omu alina kyasobola okugasa awo enfunira muvubuka afunira wa nti omwana nga wamala ebyemikono nganze yabimala ebyemikono naye talina kabulubokisi talina kyalani njagala ntuuke wa muzeeyi tugambe tulina abaana omutwalo gumu baabano ebyo abikwatirewo abibawo ate wabaayo omwana ono ali mu 7000 naye nga ye interest ye teri mu kyalani teri mu toolboxi ng'eri mu nyambe ntyange noonya mulimu gwe tugamba ekyo kye twagala okugyawo abavubuka tebalina mirimu kyokka tebagenda kufuna mirimu kuba bato ate balina sikiru n'emu ate bajinyoma kati abasomesa baafiiriddwa emirimu
accountants company zakkalawo naye ababazi bakola abalimi bakola abebyalani bakola olwalero Dr. T comedy bwagana nkwata kamotoka kange nenzira mukyalo muvanira wange muvanira oziri katano buyika zetano tulina musukali ndizi kitegeeza ne zibayiike zikuba vanira omusimba amusiikirize nsobola okusigala nga nnaka enfuna naye kikwewuunyisa nti amwana amala okunvuma ku volongoto n'agenda mwini bokisi n'omulaba ekifaananyi ng'okijjukira najja ne baganda baabwe ninawo baganda bange ninawo nono ogenda okulaba alwereza omulala ennamba yiino yasoma kino n'abikubira ekifaananyi byonna waliwo abookubiri emirimu gibonooneseeko abambalibwe lwa ggwanga agamba Dr. T lockdown weggwa tukomawo nezina wakutandikira obajjukizamu njogera na Kafero Innocent njogera na Dr. T njagala mbalage serebu kyasobola okukola mu ggwanga nga tumaliriza olaba gy'olaga olengerawo oba olutalo lukyalirwamaani buli muntu yenna gw'olaba ng'ayimiridde abeerako omwoyo ogumuyeebanika ogwakatonda oba ogwa setaani kati entalo nyingi kubanga abanvuma bangi n'ate mubanvuma temuli wava munno temuli agasekalaala temuli kiyiba fulimaani buli anvuma mwafu kyokka abo bannyini bava ku Facebook ng'ekifaananyi okiraba najja ku WhatsApp n'amuganze nakalima masituula nasoma byalaani n'alisa ne baganda baabo kati so abantu bangi nava ku pulogulaamu olwedde nali nkola vidiyos ng'abantu bajja nenava ku pulogulaamu y'abantu bankubira amasimu gwejjangu kweseesa oteero laba omulimu gwendi mukola nsulawo tuli ku covid saagala nnyo bantu batambule gwegenda ku WhatsApp sindika erinnya lyo kuba empapula z'ekifaananyi bw'oba amala ebyemikono ne ID yo bw'oba oyagala kusoma mpeereza ennamba yo n'erinnya lyo ne posi gy'oyagala nze kati mpambane nze obuzito bundi mu kifuba nze ntuuka ku Pulezidenti Museveni ne Jono Sali Musale ne bw'ananzikiriza okuyamba abaana aba nja kuba nsinze b'emuppi bangi ne baserebulitizi bangi nze kyekigendererwa kyange ate nga nja kukituma kuba nsaba n'abala bangi bannyambako okusaba njagala mbalage nti mu ggwanga lya Uganda ng'oggyeko okwevumira ku social media n'okwewemula a person can do something nze kwe kwesimbawo kwange nesimbye ku Pulezidenti Museveni ne Jono Sali Musale ng'omukulembeze wa ggwanga singa owenyaleemu omwana bamuwa ekyalaani kyoba weggulu olwafuna toolbox ye kyekyo kyokka.